#1359. Omulumu ogulabye nga guzito yemu ate n'obuuza nti no tunakolokota ensaka. Ekyamazima gumbadde ku mutwe nge yasowagana n'omwetoozo naye nga mmanyi nti nja kutuuka. Kubanga obumalirivu bwa mulyankabire bumuleetera okubiyisana. Bwe ntyo nno guno gwennyini gwe nakwata gwe nagunjukira omusimbu agunjukira kigwo. Kale bannange muli mutya? Balasange ye n'emikwano gya munnabusiro mwenna okwetooloola sengendo nnabulamu. Tugezaako okuwatanyiriza wano nawali naye n'ebituyigga bingi n'ebiyigganya nabyo bingi. Kale katwesibe amabago kubanga tulina kwegumya kubanga era enywera yekola ki? Teeka waawo yeerima. Mu Buganda ekitooke kya Gonja kirina bingi bye bakiwanuuzaako ate era n'emizizo mingi ku kyo. Okugeza ekitooke kye kya Gonja tebakiriirako nnyama n'olwekyo Abaganda baakiyitanga Muzirannyama. Kati erinnya Muzirannyama obadde olimanyi kye kitooke kya Gonja. Lwaki?